Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banange osibyo tya omulunje eyakomedia Kasuma banange. Mbane n'ekibuuzo waliwe badambuzambo okuzina kulimu ebika era musajja ki abawuma era abazina atya abazina mu sitayilo ki mu ngeri ki. Kakati ngenda kubanyonyola ebintu bino by'okuzina banange tebabigwamu bigwe. Ebintu by'okuzina tebabigwamu bigwe nedda. Ne waliwo engeri gy'olina okuzina mu omukazi n'omanya nti amala. Ate no okuzina tekuli ku basajja bokka n'abakazi. N'omukazi naye alina engeri gy'alina okubeera ng'akuzina. But that will be another video. Leero ndi ku baami. Abaami babadde mwagala kumanya nti nzina ki esinga okubeera ng'emate z'omukazi era mulimu ekika era bukodyo ki. Like ngeri gye nnyinza okuzina mu omukazi nendabira ddala nga luli awomeddwa nina genda ntya mangu mpola mpola fast hard ntya ekibuuzo kibadde kibalumya omutwe era nga leero nzine ansa okuzina kulimu ebika kutya waliwo omusajja azina ng'agenda mpola to the extent nti bannanga obuulirira ddala emisuwa gy'omukira nga giyita buli wamu wano ekituli we kitandikira eno yonayonayona kawajambolo munda mu bisenge bimala n'ogulira nga gw'okusinsira like n'owulira nga ofiiringa omukira buli wamu okitegeera oyo omusajja aba agenda mpola waliwo omusajja agenda okuzina ng'agenda fast ng'agenda speed. Tewali nzina mbi wabula buli nzina erina we yeetagisiza waliwo awanyumira kasulo akuba kasuloko really almost kakola wonna bazikoba walinga omusajja like amalawo abeera yeetaaga nayongeramu ka speed okusobola naye ng'omuntu okubeera nga like you know awoomerwa ekitegeera kakati waliwo omusajja agenda ng'azina ng'agenda fast Nateekayo. Waliwo ate omulala agenda okubeera ng'akuzina naye ng'aggumiza. Nga layika akuzina n'alekawo siginikya ye wagutuuziza n'agenda n'aggumiza. Ate waliwo omulala agenda okuzina ng'azina hard ne slow. Okitegeera ng'aggumiza. Namala tinagenda mpola namala n'agirumba. Okitegeera ekintu ekisinga okubeera nga kimazisa omukazi kwe kubeera nga omusurprising. Bw'obeera omuzina ng'ogenda kukola something that is going to be surprising to her abaami njagala muyige. Bw'oba ozina omukazi zina mpola. Njagala omukira ogusonsekeyo mpola all of a sudden ogumize like ojje n'amaanyi ogumize okitegeera nga bw'onajja mpola all of a sudden ogumize ogende mpola akakodyo ke kasinga okubeera nga katuusa omukazi ku ntikko mbuuza lwaki because you were surprising her omubiri ogukyamula mu ngeri eri surprising okitegeera ojja mpola nga bw'okinyonyogera bw'ogusonseka slowly bw'ojjayo olumala ng'ate ogumiza okitegeera agenda kuyima agenda kumala onfuna kakati enzina eno ey'okubeera nga mu papa eya fast erina weekolera mbadde mbasaba tubeera nga tugenda fast making sure nti omuntu gw'oli okuzina fast yayimye dda like yawomeddwa dda kati ali alina w'atuuse ng'awulira ayagala kufiiringa mukira ebiseera ebisinga abakazi ng'abantu tera okubeesa benegamba ebi fast okitegeera naye we mbeera nga sinakugamba genda nnyo there is no need as to why ogenda nnyo omukazi w'obadde omuzina mpola omulaba ayimi ayiitira awo ne bw'oleeta n'oleeta fast zo awo agenda bawuke tagenda afuna bulumi why munda wali lubricated bulungi munda wali redi weetegekedde omukira ayimye bulungi nnyo omukazi bw'abeera nga ayimye
tagenda kufuna bulumi mukazanyo. Trust me, whatever you bring, she's going to receive it. Ngomubiri guli ready, inga talina bulumi. So, mbupangu ya galo kuzina first, so kutunulio mtu ono. Oba ridi ya imi, oba ridi ya tobi, wala bitanji wa mkaza imi, of course agenda kuba tobi redige na. Andi buso kano ugeenda fasi minundi ingesa tumbuze buwa ulida. Wagamba ulida wabulumi stop. Ogene mpola. Ashitagira. So first, ina wegeenda ukunyumila mkazi wabeda ya ime ime danuleta fasi ata agenda kusamula hamazi. Kubangu ubeiru yongiru kuwela ngukula chi. Gomu imsangu ugeenda fasti. Nechul chikula nga ya kuze chi. Nga ya ime da. Nuleta mangu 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 kajigiri. Nula wakwa kusamuliza hamazi. Ushitagira, katine nzine yu kugumiza. Usolo kubira nga guchifio kula choka nugumiza. Nugumiza na imu mpola nugumiza. Nugumiza echo chitu yimisa. Chitu yimisa. Nechidi echa mix slow. Orbesa de no leta. Nugumiza echo chiyimisa. Chiwomesa akazanyako. Ndala ekibadde ki ekyokugenda slow banange buli lwozina slow olina engeri gy'ogenda okozesaamu ekiwato kyo ekiwato oba okinyola ng'omukazi wabeera nga bana abakazi abatasuulasuula eri mikono ng'agenda kubeera kkoteko alina engeri gy'agenda obuliramu obulungi ng'akwata nga afiringa ekiwato kyo nga kyenyola mpola atunuulira body movement yo because ogenda kubeera nga like you're going slow mpola, bobera tatangozi na mpola, tekera kona amalobozi, kiba kikola amakulu manji nnyo, nti olina engeri y'akazannyo gy'okatambuzaamu omukazi n'omuyimisa mu bikolwa byonna, nti omukira oguteekayo mpola agufiiringa, feesi, olina engeri gy'omutunuuliramu nga really, omusikiriza busikiriza. Okitegeera ng'omutizinga butizinzi amaloboozi g'okola galina okubeera nga gamuyimisa like nga gagendera ku kikolwa ky'okola gagendera ku speed gy'oliko nfuna ane ekirala kensaagala balekera yakaterekeka banange bulobeera ozina omukazi tobeera mu kituli bbanga ddene beeramu oveemuko okube ku nkyabali beeramu vaamuko wagala beeramu vaamuko okitegeera ogujeyo mukira gufuyibweko kukaweu kikuyambako nawe obutamala mangu emboozi ey'okubagamba mbeera na nnyingi naye obudoluma bunkwata so bwemba mulina kyemuyizeemu alhamdulillah nja kubeera nga mbala mukaana bakaddako musule bulungi mubeere bulungi musibe bulungi yona gyondabira alhamdulillah webale nnyo obuwagizi subscribe nga kasuma talk show channel ziba bbiri beera nga osubscribe nga obeere nga buli wenteekayo ate akapya obeera nga tosubwa mukwano gwange nkwagala nnyo anneekomiddekera nga nja kuba nkulaba kana bakaddako nsha alaba mbe msubscribing bye see you mgene mwezi.